Kadama TV. Kadama agambye agaanye okusayininga by'atategeera, nabagamba temugezaako okusayininga bintu by'omutategeera. Bamuleetedde olupapula olukalu ne bamugamba asayiningeko, naye ng'okusayininga kuno bosi we amulaga nti yali yamugobera ku visa emukomyawo kuba alina okuddayo e Uganda. Ye agamba ajjanjabe amannyo, amannyo gamuluma. Kati bosi engeri gye yali akyamwagala okubeera ng'akyamukolera, ye agamba nti yamusaliza oba yamukolera visa egenda okumukomyawo. Kati agamba nti bw'aba ayagala okuddayo e Uganda, then alina okusooka n'asazaamu visa eno gye yakola ki, gye yamugoberako. Ate nga ne Kadaama yennyini visa gye bagamba nti no bamugoberako ye tagimanyi. Kati boosi ye agamba nti amuwadde olupapula olukalu, amugamba sayiningako, bw'omala okusayiningako ndutwala eri. Njagala okwongera okuddamu okubalabula nga Kadaama ono bw'akoze. Kadaama ono akoze bulungi. Temusayininga kintu kyonna. Kati osayininga otya eyo gye bayita blank check? Tekuliiko kigambo. Kati bwe mmala okusayininga n'owandiika nze gundi ne gundi nzikirizza okubeera nga mpaayo ensigo yange olwa ssente ze bampadde, kuba olupapula luli empty, tekuliiko kigambo kyonna. Bagamba sayininga wansi, kitegeeza bwe nsayininga wansi oli wa ddembe n'agenda n'atayipingamu ebigambo byonna oba n'awandiika ebigambo byonna by'ayagala n'agamba nti wuuno omulaba yakkiriza. So Kadaama ono abadde mugezi nnyo n'agaana obisayininga. N'ekyokugamba nti okuddayo waka tekineetaagisa kusayininga. Contract yange bw'eba eweddeko, already kibeera kiraga mu contract nti contract yange yali ya myaka 2, eweddeko, nzira waka. Ne bwe mbeera mulwadde era kibeera kiraga nti no baki ngenda kudda waka banzijanjabe. Naye ate mu eno case y'ono Kadaama, already ye yamala contract ye ne kaadi yennyini yaggwako ikaama ye. Kati ekintu ky'okusayininga, bane mwegenderezenga nnyo ekintu ky'okusayininga. Tosayininganga ekintu ky'otategeera. Gw'osayininga otya olupapula olukalu ne bagamba sayininga wansi? Kati kitegeeza byonna bye tugenda okuwandiika wali okkiriziganyiza nabyo. Kati wuliriza ensonga ya Kadaama ono nga bw'eri. Mr. Kadama, gyebaleko ssebo. Nze Fatuma. Ndi wano Abu Dhabi. Kati Mr. Kadama, kye mbadde nkubuuza. Namalako contract yange wano mu February, visa yaabwe neggwako mu guno omwezi nga 2, nebeera expired. Naye mbasaba ebbanga lyonna, mbagamba bannange munsalize tiketi nzire ewaka. Leero ne bakulimba kino mbu omuntu basooka kuŋŋamba nti tosobola kutambula because of corona, naye ng'essaawa eno abantu batambula ne bava ne mu nsi eyaffe Uganda ne bajja eno buli budde. Bwe balaba ekyo tekimatizza bulungi n'enkigaana, ne batandika okuŋŋamba isooka oba oyagala okugenda tewali agenda kukuumira wano. Ne mbagamba mumpe tiketi, bannaye nze nalwala amannyo ate ne mugaana okunzijanjabisa, ate mukimanyi nsula n'obulumi for almost a year. Naye abantu bano ne bajja ne baŋŋamba nti katukutwale mu ddwaliro, jangu tugende mu ddwaliro. Ne mbagamba kaadi yafuuka expired, ate ndagamba nti ffe dokita tujja kumunnyonnyola. Ne mbagamba saagala kunzijanjabisa, njagala tiketi. Ate nga buli ky'obagamba gwe oyina obbagamba, bo baba tebakyakufaako buli budde. Naye obutalaga wala nnyo, eggulo twayogedde ne ofiisi nga buli lunaku ŋŋamba aba ofiisi, bannange munnyambe mukubire abantu bano bampe tiketi yange ŋŋende waka. Naye yesterday ne bakkanya ne ofiisi, owa ofiisi n'akuba. Ekirungi Munnayuganda, namwesibyeko n'abakubira. Bwe yamaze obbakubira ne bakkaanya nange, n'ayogera nange mu butuufu, ne tunnyonnyoligana ne tukikkaanyaako ne tukimala nti togenda kukwata ku kintu kyonna mbu kisayininga. Balina kukola ki? Balina baweemu ennaku 5 bamalirize okukansolinga, okukusalira tiketi, then ogende. Kati omwami ava kunona namba yange today, muleeta essimu yo bagenda kukubira. Agenze, kati bagenda kunkubira biki? Era bakyafumba nti mbeeko ekintu kyonna kyensayininga. Nze sirabanga ku muntu adda waka ate n'amala kusayininga mpapula. Omuntu eyankolera visa yalina ogikansolinga. Singa omuntu agamba nti sigenda kudda, nali kiriya saagala visa. Naye bannange, nze sikitegeera kino bannange. Oba omuntu oba bano oba nkole ntya? Kati mulinze kagezeeko okubaako byayogera. Aba kinsukkiriddeko ne bankubira ne bangamba oba essimu evudde ku poliisi. Nze sisobola kusayininga kintu bannange nga nzira waka. Ekintu kyonna kyonna kiri mu mikono gye. Yekka yekka yalina okukansolinga buli kyetaagisa, nze ne ntambula ne ŋŋenda. Nze sitalina kyanjagaza. Imagine ne bakuwa empty paper nga tekuli kigambo kyonna, nga baagala oteekeko obuteesi signature yo mbu bagitwale bakansolinge. Signature ku kipapula ekyerere okutali yadde akatonyeze, oba omanyi ki oba owaayo omutwe gwo? Bannange.